Mchibuga Kyotera wende esawa zino Muhammad Wamala ne timu nabagenda maso nokutulaba naye kituze tuogera ko kye kino ngabo okiraba asawa zino motokezo zolaba azezo enyinje ennyo azitwabalaze keri akuboda emutukula ne ku ngudo ezenjawulo kakati ekifananyi ekitufu akyogera maso nokulaba ku ngudo kakati ezawano akyeche ekifananyi kyolaba oluseregenderwe motoka ezo ennene azozo zogenda maso nokulaba eziva ku nsalo wali emutukula eziyita ku lugudo luno akati wano tuli Kyotera la katizole kira ezimu zinzo kubanga zigenda mwestani indelanga zole kira butelevu Kampala nokuwe yongira yopo bitundu abye gwanga Uganda ebyenja ulo chifana nicho nabwe nchikulaga waguru ne wansi achikulaga embera kakati erimu bitundu bina ebili oba ebyeburungu kulude ensalo ya Uganda ne Tanzania na kugambia gulera ne nchikulaga tuwade mprogram Musunsuzi na kugamba anti emoto kazo nyingi nyo rutu ya bagena maso nokozesa kakati tunula olabe china kutegezeza saidieri katituli Kyotera era chengenda maso nokukulaga ntizo mpitirivu nyo dala ezikozesa olugudo na gwanga Uganda rinzo kubanga liyaite lietegekede mbera eno ezebu zoro wachine chigudewo na ye engudozo mbi nyo dala ezeno jetuli okuvira dala mu bitundu ebyemutukula genda paka Masaka embera yengudo kakati jirabe bolabe motokezo zigenda zebalama SID eno zita ku ate ku SID eziva Masaka wezandi bade zita olwembera yebinya ebiyitirivu ennyo ebiri mu ngudo zino era singa oboli awo mukisa gutukwata ntuba nga tugenda kukozesa akitundu kye Dar es Salaam okubanga ebyamaguzi gye biito kujja Uganda na kumo kule akuta okuva Masaka okutuuka emutukula chinzo kutwaeresa wesuka musatu sirwa kubantu anga ndi muto Kyotera town council ndi dala mu kibuga kye Kyotera nga bolaba tunulira engudo kakati wano wo kino kituuza kino kitono nnyo kumbera yengudo nga bweziri motoka olina kusaba busabi okuvujivuga netuka bulungi jolaga kubanga ebinya byo bingi nyo dala atulina wetu atusenga kilometers nga 10 oyina zitambulira mu dakika ndoza nga na mutano kilometers nga 10 zokka kubanga oyino kuweta no deno kakati kubana abatamanyi ngudo zino ojja kulira nti obubenje butandise okugwa ku ngudo zino kubanga motoka nga bwoziraba kati zino zizo zigenda mutuku lazimaze okutikulula mafuta gazo zambuse na yewe bakunyumiza saa zibamaze muka stretch kana akao kuva obuvi Masaka kutuka emutukula nawe oyinza obutachikiriza kubanga amazima go gali nti ekubo lyo bi nyo nyene dala olugudo lwo kuva Masaka kutuka Kyotera abantu batambulira nge dakika 3:45 bayinza kubanga batambulira okakati esawa 2 ate okuva wano okutuuka emutukula kumpi era kyekimu era sawa kumpi zezimu zibatambuliramu awe kirimya bwove kirimya awo mu bitundu ebya Kabonera awo wonna wafu abwokirire eno nobanga yingire kalisizo awo wonna wafu bwojja n'otuuka wano nga kubuyambi wano ekiteredde wonna wafu bwova wano n'ogenda mu bitundu ebyekyekkonda n'okirira miti ebiri n'okirira Kasasa n'oyo weeyongerayo awo wonna wafu bw'otuuka mu bitundu ebyekakuutu awo wonna wafu Kabonera ekyesaidi eyo wonna wafu gamba nti yingira wali mutukula wonna bigada awo wonna wafu nyene ddala kubanga aboli awo kino tebakyetegekera motoka ntono ezibadde ziyitayo naye kakati omujjuzo gw'emmotoka gwo mungi nyene eddala akalulu ke Kenya ke katuwadde sampu ke katusampu linze ku mbeera ey'enguudo nga bwe ziri erudde eno n'olwekyo gavumenti bw'ebanga eyagala ruutu eno nayo ebeere bize nga bweri sawa zino ekyo kibalina okusooka okolako kubanga ebisigadde byo biri mulala embeera yotsimbi nnyo nga obolyawo mu mbeera ez'enguudo endala embeera ebadde ekyali ntetenkamu mu mbeera eya bulijjo ey'entambula ebiduka kuno kuna bataddeko security okuumba motoka zino naddala mu budde obw'ekiro nga tewabeera buzibu nnyo naye kino kyenjagadde obbalagako nti eno yo kyatandika dda okwetinda ebimotoka bingi na bano boolaba wano abali wano bagenda maaso n'okwekokkola bagamba emotoka zo azibasusseeko obungi Kyotera okwawukanako ne Masaka gye twakira ku lunaku olwa mande Kyotera abo bakeera kulabika nti oboolyawo betereza mu mbeera ey'enjawulo bannaffe ab'e Masaka sawa zino ekibuga Masaka kyo olaba nti kikyebase naye ate ekibuga Kyotera bw'okituukamu olaba embeera eriwo bakedde dda abataka okufuna ku kyenkya mu zino zitonyinyira nga bwogera maaso n'okubalaba naye ate bw'otuuka e Masaka asawa zino olaba nga yo tewali na muntu atambula ku saawa emu
jituli musa wazino. So yenja ulo eri wakati weru deno neru deri Masaka oboli yao ototo tunji necho otero balaba anti bazu kuse era balimukwe misa akamere ngabo genda maso nokula. Bisi ingako au wamala timu joli na yo amugene maso noku bimurungula na yenga chetuliko singa embera ege ebera bweti eru deno engudo zo zirina kukolebwa. Otherwise obubenje bujja kubera bungi nyamotoka z'abantu na dala z'amaguzi ezijja okwononeka zijja kubera nyingi oboli yao bangi bajja kubanga bechawa. Nze ne timu yange katubadiza omuzindalo mugende maso n'okuweereza naffe katweyongereyo olunaku lwonna tugenda kusiibanga tubalaga kimu ku kimu akimu ku kimu oluvannyuma lw'okulonda e Kenya okwabaddeyo na kulwegulo. Abo twenza nnyo munaffe okubantu tuwadde ate embeera abwekedde mu kitundu awo ekyekyotera ne bannaffe abakoleramu emirimu egy'enjawulo abalengedde bannaffe balubyanza.